chikukabio kulonda tugenda kuogera ku mugenzi siliyo gwalo nebintu ebirala byonna sibo mukadde wa fitamali sibo tusanyisa okulaba kale esibo abantu babadde baagala nnyo okwogera ku byafaayo bya siliyo gwalo engeri gy'oludde mu byobufuzi siliyo gwalo wamulabako nga yesimbye ku kyo bwana lulungi ati nabuwangula mwana wattu since 1969 e Siriyo gwalo ya wangu lobana lunji kwa Uganda. Andi kakati bano chibata manyi. Elecho vula baba yaye babi kubaganiramu. Kubanga boba luoza. Nti obulungi face. Ilo nanga chimba dendo uoza. No. Ee. Bakubuza nti meya wa Kampala yaani. Nti yedi asiru kwa agu. Anga sumu manyi. Ewanga general paper. Anti the origin. Kati abantu babi ingira muna inga tibabi manyi. Ebintu ebyo ebyabannalulungi biri sponsored by embassies. Zezibiteka mu sente. Yes. Aba embassy abo balunda abawala abalungi abagezi. Abalina general knowledge. Kyovola bebikwata everywhere. Era abayaye bakubabirwania munti batubye. Nze nina figure. Nze ndi mulungi. Gundi oli lwa chance nze. Era nawuliddeko wa sponsoring agandi kale. Meshi bamuwa matia. Ejira obiki. Bale se omwana ono omuto. Bayinza okumuwa omusibula nti akaddiyo n'akyayina emikisa. Noga nti tulika tumusibule tumute. Yes. Ono akyayina emikisa egyesimba ono awangula. Awangula. Tumusibulira mu kitiibwa. Yes. So abasajja bali baba n'ebintu tukiyita criteria. Kakati bano abayaaye bw'oba olowooza nti wa feesi owaaki. Owaakabina. Owaakabina. No. You must be beautiful even in the head. No mutwe nga mwoji. Nga no mutwe mwoji. Kuba in many cases, abo babera ba Miss Tourism, babera ba Miss Uganda, babera bani, mulimu okutambula, mulimu okukola ki, mulimu okumitingana ki, n'abala kati gwe tulaba bino. Ebyo simanyi, simanyi omuzira mubazi. Omuzira mubazi. Balaba bakutte akatabo bwe kati, ne mbaga nti ddayo obudde bw'omalamu ebyo. Omusajja amala emyezi oba mukaaga n'anoonya ekiro n'anoonya ekyo naye nga kapuloti kanoonya kasente mmeka ka millions 10 time gy'omala nga tokola ng'oli mu research ate mu Uganda tebiriiyo nono naye abuuza ebibuuzo ayinamu owe bagenda ozigabana aleetamu owe ng'olowooza tebabibba ate mbadde nkimanyi wano mu Uganda waliwo omuntu ayinza okugamba nti milioni 10 baza puloti nti azigabira omulala atya aziwa wuwe ebyo tibiriyo naawe tibiriyo era akalulu baziwetegere mu Kampala nga tulina akalulu k'eggwanga bakayita National Lottery akeddaako oba wakalabako nga buli kizimbe kyonna mu Kampala kirina akalulu ka National Lottery akabokisi yonna akabeerawo mu maaso kakati akalulu ako gavumenti yakakozesanga mu kifo ky'okukuba sente okuziteeka mu bantu nga yo kyekola ezikuŋŋaanya mu bantu naye ng'akalulu kali baakakola nga kabeerako ennyukuta mukaaga mu kabookisa omwejja n'alundamu emu n'omulala najja n'alundamu emu ne mugatta ennyukuta ezo wezenkanankanira yaba wangu ngakabanga kazibu anti nga temuli mubbi naye bino ebyokunyola bunyozi ng'akantu kaakalabika yalize nako Yes, omuyindi sudiru bwe yaleta premier yakola lotale yagana yali yabaddugavu premier otakula kyotakula walinga bakuweerawo kubakatire mbabuuza ebintu bya gambling nti gwe okunywa ekipa ya soda emuokwata emmotoka gwolowooza emmotoka egula sente millions ekitegeeza oli ayina ekyupa omulya emmotoka ebeera wa manager yagitamunoonya teriimu wano ne munywa sente ne zimala okuvayo n'amagoba kati manager n'alyoka agita nedda musekyole nga amanyi nti n'amagoba bamaze okugafuna nebino ebyuma bino bimulaba mu nsi endala bikola naye mu Uganda byagaana okukola baabikwatamu bino ebyuma byolaba bino ebyomukasino ebyo biri ebyuma by'omu Bulaaya baki setting nga ukirya milioni emu kigabako emitwalo asatu automatically bulwe kiri emu
akikubye nga kigira nga kifuna kati atebya wano babikwatamu ne kibakuba olunaku lulamba nga tewali tekyugabye wadde ekikubye kakati aba abaana abali mu kasine mwezi bajja ne bakugamba nti tukuwe ekyuma ekigenda okuyiwa nti nebakikuwa nokikuba nabo nova waawe kati bw'okomawo kuba wabeesize nebakuteeka ku kikukuba okukama nekiryoka kikuweeweeta ekyapa kyettaka olwokuba trust eri bagikukoledde nti bamanyi ekikuba n'ekyapa kyettaka okirekayo olwo ne balyoka bakkuba ne bakwogoloza ne bakumaliramu buli kintu kyonna nze munnange ebintu ebyo nagaana obyemanyiriza babitugaana mu buta ewaffe omwesu baagutugaana nti kukutula empale ewaaliyo ne kamongo akamongo twali yabanga mamba yes ensiike naye nga kamongo oyo bw'omuliira wano kulusaniya sente zikugwawo engeri gye kaba kawoomamu oba tuyagala kagwe kamongo bwamugulanga bwomala kutambula kulutambala obintu wabirya n'otuuka ku middo y'olugendo nga tokyaddayo nolyokubukalya naye bwoliira wano mbujjukira nga tubuli erwanda eyekooki nga naye olusaniya okuluvaako nga ziweddemu yes kati sesiri ogwalo bwati byeyawangula nga tebiri mukugulirira kakati sesiri ogwalo aba UPC tebaliga benaale omanyi bino ekyukakyuka abakazi ekkooti erina okuba na mukazi vice president bali bagenda obituukako nga babalina yes era even tudde oyinza okusanga nti omukazi omuddugavu asoose okukola ki mu myaka 45 nga ne bamukuwa si bye excitement nga bino ebiri mu gavumenti ya NRM yes nti bagambye ekkoota ejja kuba nga y'abakazi do you have them tobalina do you have them kakati yaze result you kill competence noleeta abekibugwe abakazi basooka okulonda mu America mu 1924 okuva edda nedda bali tebalonda nga babagamba omulonda musajja mulungi era abapulezidenti ba America babeeranga ba handsome men nga bakazi bwebagala balungi yes temumanyi nsonga abadduga batandika okulonda mu America mu 1964 ate bali abasajja abazungu ne bajja basiba mwenna wanu vooti mulonda one man one vote naye abafuka America 536 bana balonda akalwaka enkizo akere kutokoleye kati ne bowangula eri mu bantu bano bakugaana kati lwaki babateerawo eri ne balonda ate gwekitegeera bo balowooza balina demokulasi naye bakubuuza gwolonda omanya America omanye polisi kubanga Hillary Clinton yagenda nawangula akalulu mu bantu naye ate bweyajja eno mu electoral college ate ne bagaana kati webitu bwe byali nti kakati mumbeere excited tulete abakazi tulete abakazi teri gavumenti erimu bakazi kati bagamba sipaaka yereryo y'abakazi esoose kati entalo eziri omu mpitirivu abakazi bonna ne bakuŋŋanya ne babeera mu gavumenti bajja n'entalo zaabwe bajja omusajja kati nga Museveni bayinza omutunuulira oba nakuba nansi oba nakuba nansi oba ekyo kyokka tekibanga buli omu alinda kumukwanako n'entalo mpitirivu mu bakyala abo bali abasajja bagenda okubikola nti kakati German oyo mukazi makeeri ayinza okuba ye mukazi asoose okuvuga German naye German ya myaka emeka miyitirivu obungi India okuva mu 1997 omukazi eyasoose okuvuga India ng'ava mu bana untouchables abenyinyalwa omuntu ali ogwo omusingasinga ali ogwo why nti babadde abasingasinga si bannabyabufuzi bamaje bakozi ba mirimu banguudo bazimbi mumaje abahindu ate bwe bali mu byobufuzi so bano bagenda ne babeera excited mu gavumenti ya UPC temwalimu mukazi minisita buno lwaki temwali ate baleetaani sesiri ogwalo yali taliiyo ate yali minisita mu biseera ebyo ate naye nga yali mukazi w'amaanyi nkugambye nti bano baagala nnyo okufulufiiringa simanyi requirementsomwenkanonkano do you have them bye baleese bali mu ntalo ono alwana n'oli yes nankabirwa alwana nakadaaga namuganza alwana ne gundi
boba liba gendo kuchitu ukako bote bali excited ti omuntu gavasoso kudumira maje ga America aba qualified suseke jalobe sechi wa America omuntu ga kongresa rise yali qualified nebo erabo bibasha ku makinga wetu Obama ti omuntu gavako asobola kukulembera ate bobali Obama abamuntu gavukurususu kuno naye nga bamufumba process nga muzungu nga muzungu mu America yes ninga muddu gavu kulususu lwoka ninga ebikolwa bwe nembeeraze za kimerika za kimerika kati kino echa sesili ogwalo kufile bwe lwe gwanga nge dwalo lya fedi lya rubwa yali mukola Uganda ya focus cemetery cemetery gwanya ta fedi de gwanga one ndisika na mtu agenda bwe lwa gwanga okujanja bibwa kubanga waliwo unique cases ndi abana ba musebene bayinzo batwale bwe why Tiyo njo kutia ba doki tabaku. Mchonyo si ba jizo bako lichicha. Nangye mbatia baku. Nti utege la itamali mirundi. Pozi kisuwa wawari. Nipaka ntumuovu kwa bako lichicha. Afi. Nchia kume. Echo kume specialized treatment. Nga nusali yu. Nenze cheja kati ya bakuli mbeze wa firinyo. Ebuero. Bako me uwanunga baba kende kubazeka. Nisu wana. Nti. Buwabera mchindu. Tuloza ndishiribera huu. Kati nze mpale zino manyeze nyambala. Wana hili 42. Wansi. Wano 32. Na ya kofi ni ntuka sijimanyi. Kubanga tojipi mangamu. Haa. Atina tuinza jipi mamu. Tere mtu aloza. Ntie nchafwa. Yes. Awasango mtu nga afudi. Ngebija bye wabo bizise obanga balwana na misota pokiriza yoboje ne mumanya nti one bisoro bije na kumujayo bimulie bimulie kuba wetu mutadde tuwali security tuwali security bisoro bije muso na bikoleche bimulie bimulie kubanga nobody speaks about it okulo buli omalo oza kubula mboka era lo radio ezitagalira ddala kuzinga amanti zange birango byabafu Baga mbishika ya linga hapa fubuka. Nibiba tisa. Hii. Hapa fubuka bagara music. Bagara kubaga. Mwetula uli imba lwa gundi. Ono mwana imbe nyo. David Lutalo. Hii. Mwia imba nti ya tisika la mbibao. Hii. Luatu. Nanti lutisa. Nanti nkugamba. People don't want to think about death. But when it is the reality. Ngumuti ina inokufa. Inokufa. Ejo bwichiryo bwichiri tuti okufa nenga kuli reality nenga tya bakulembeze bantu batukoze batyo kulaba nti abantu baffe tubachafira bweru Uganda lime kubera cemetery no mulimu interest nyingi kati abaseta usibagenda clearing a bill ya sente meka mpitirivu bwena baya mitwali setu je dollar bena baje gamba ku ye president tachigoberere echo atia ya wandika baru and police kiria Chovona wakakundi kwa liyo ufituwa katamua. Mzecha nyamba nyo kuli ya government yenu. Na injitamua nyo. Kupana inaka janja kanji nyo. Baji ogerela, baso sulamu wanga. Bako la nzitebansu sulamu wanga. Na yomu kwa yantia nyo. Na roza mwaja kumfuga. Mwembasi mwagide kubafurezi nge. Mwagwe nalaba ngu inenga toza alumu. Inga tezo alumu hizo za ayambaru wanga bachi. Mze namuna banga. Tumwebaze yali mwavu nnyo nga ina rugabiri tumwebaze yajane rugabiri nga nemomwa wa deputy ala disinga zendi road nga guli mu road ngogambye nze natandika senior 4 nagenda senior 1 nze okuva mbuto obwa kitange yali na bakery nga ngenda ne banze 10 nze is not big abana nga bagala ku banka ya abantu ali kusome kiki nga nyamba lenga to nenge byane bikuru bitukuba necho okubiri nga kakati gwe omupira munusamba nani nge nga tumuzijjamu era mwana ke chenewunya chaberange kisawe kimu nenga kiri mu timu musamu nenga buli omwala bogugu buli omwala bo mpira gugu nga mwana muzanyira wa mu muzanyira mu kisawe che kimu sawe nya nenga mwera ba ne goloze muteba muzanja wulo azizimu Nenga mwera bantu bantu bapiwa no bapiti bato. Kati nje mwemala 7. Nengenda
Nasomera secondary school. E Matale? Wane Rubaga. E Matale wasomera primary? Anti bali bampise busubizi. Mutitisi? Musomesa nangana okwogera nti ebbaluwa gyeri mu post office. Nali muvumi. Kozi mpona okusomesa. Kakati tugenda okuddayo okutuuka ebusuubizi nga ekifo baakitutte. N'owona obusomesa? Mpona obusomesa. I would be a teacher language. Naye kale nga obwana abato bwe babeera. Nali njagala ngende mbusomesa nkuba mu second year nkuba abaana embooko. Nga kyekyuka ky'oyagala? Nga kyenjagala. Kuba bukubi baana mbooko. Ate nga ye taata agamba ojja kufuna sente mangu. Abasomesa baafunanga si njeru. But they are highly respected. Nga balina eggaali ey'obutikitiki buno. Laale. Yabiranga mu luvini. Yajia. Yes. Abasomesa nga balabika bulungi. Anti nze ekiri contradiction gye nnina ku gavumenti ya Museveni n'ey'Obote n'Amin. Ndi when I look at these Aminis and Obotes, kikutegeeza tewaliwo corruption mungi. Mu bali abasooka. Namala P7. Ngomwana sasula shilingi abiri omwaka. 200 shillings. Omwaka mulamba. Omwaka. Tezabanga nyinyi mbiseera ebyo. 200 shillings. Zabanga zisoboka. Ngomuntu asasula omusolo omupakasa ogusooka shilingi 65. Ekitegeeza shilingi abiri zabanga ntono. Paundi ya Bungereza emu. Kakati naye Obote yalina anenkerevu. Leero Naluwero bawambye. Buli somero lyalina tata. Ne wafikako mabaji tuwa. Baziyitanga tata schools. Nga buli lwakusatu, tata ezo zigenda ku Ministry of Education. Ne zikima yellow maize, ne zikima omuceere, ne zikima obuwunga, ne zikima amata, ne zikima obugege. Bwe twalyanga bwe batuwanga ku ssomero. Era ekyaleseekako, Christopher Ssenyonjo yayagala okubba ebintu by'abasomesa n'agobawo omusajja abaana gwe baagala. Nga lwe leetuukira we naagibbako n'abitunda emisatu. Abaana baagenda omukuba yayitira mu ttaka. Bishop Ssenyonjo. Yes. Nga yali musajja muzibu. Naye yayita mu ttaka baali bamusi. Kwata bintu byabwe. Kaakati nti omwana abazadde ekyabalemanga siringi nga 4 oguli omwana omufaliso omuguli essuuka. Mugule gundi yagenda nayo ezo ezabanga nyingi nebibatawanya abazadde naye nga sente ezamini ezabanga ki zabanga gye ziri ku ssomero nga abaana babasasulira ezobote zabeeranga zitya siringi abiri ate ffenno tetwasasulirako ddala kobote tu ate kobote tu twali mu erevu nga batusasula n'omusaala ate mwali bayitirivu ng'emakerero eriyo bbuumu abaana bwe babasasuliranga omusaala nze Obote wano nali mu P4 naye nga ffe tetusasula wadde nga nebitabozino bazeerira nze sirabanga gavumenti eitalina bagyagala ng'ate bye bagibyemu kubanga bazimba ekintu bwe kiti baakuba abalabe baabwe bonna ne babajjamu ne bajja bafuna ekijogo waliwo omukaayi n'obujoozi bona balowooza tuva mu famire enjavu atana akolaki ajja kugenda ekitumutwala gyagenda talina kyakkola tebalina buntu bulamu mu nsi kubanga kankubuule ffe kakati nga nze ewange siyinza kukkiriza mwana ali waka bane bafumba amatoke nti ye ali muwogo ate lwaki abalya muwogo nsikiina naye omuntu n'atuula wansi n'atunulira omwana wa munnaamukoledde emyaka 10 naye ekyanga nayekyanga kubanga omuko ina emisango gye gyagala okunnyamu ne bagamba nti gwevaawo bakugoba ekiro nga mubbi wa nkoko bamaze okugoba ekiro ng'omubbi w'enkoko bakutaddeko nakolemantaddeko abankuba mu mawulire nga ninga atalina kino yinza okuba omuntu enyo yinza okuyira yinza okuba tombita ku mukolo gwo yinza okuba tenti n'ekikuba ku ttaka amwe very bitter man yinza okwesiba nga bahamaasi n'otulika n'etulika oyo omwana onyiza omutuliisa oyo omuko kuba ajooga nnyo ajooze buli muntu n'amuniyako kati nze yamanya sinza muwagira bwa pulezidenti bwe kisoboka ayina emisango yimbwaginie mu nze hemasiema nja musasula ejjooga eryo lyagenda ani kuba akadaga
kakati nini mshaje mukambo bama tafali singa bakuchusa mu buntu bulamu ngati bakutadde ah yali ntadde ngatukutadde ku bilimu nindu mshuru ni yali ntadde ningo mukota kiliza kunta erichi mirondi bashibi ntuka mungo sizo twakinje bera mwapo nange kamwapo president 7 yali agala yokuta ah nalinje kana ngende bo bali batuza ndi muna kunyo era mshabe namutunulya bwati ngalinga doing a favor me you are doing a favor to me president yali akukoleranga favor opposite kama new vision na famusipe ngamina new vision ichi echo kundi ya chile tatu tumukundi yenga manyaje kunkoza ufujunzi wumulinzi ayizo kuda manani amu tumukundi ya gama tumutwale mu yenga mugezi ategera tumukundi ne president ye yali ngamalo do you know how to write Museveni humiliated wanga mkwe yali amu wanga bagamba butumu shuriye miti anarakawa nafawa anafawa haba ngobe kati singa bangoba nalibadde na bulungi bakuwa kamotoka bakuwa abasirikale nebalowoza nti olina bo tewali ke bakuwa tari ya dechu no fu bwa na mafuta goga ina what's the purpose of a marriage why should I kiringi to a useless marriage ndi abasirikale mbagala who is looking for me you know you aba kodombe batunonya yani okuvuntu yomanyi ayaka ateja bufu tukuga abantu naduka kubaba aniyede ko bayizi yakoba kadaka ya muwase mbunja vuwale whenever zili nange njakwavuza njakwavuza bujja kuyika bujja murabota rumwana uno nange anzite arabeba kukuvuka family kukuvuka bujja kuita mukemishanga ayaye no irangi mufu imindi kemesha unakatali wasezala tajja kudayo kute paka ngampa dusindu zange zazayo nuna omanyo balogoza mute webaku jokomo nga kulise gundi ono covid nebakuba jabu ya maze yokubira bakomyao bakujoze bakuniyemu webayo omulimu nga bakuniyemu nga bakuita iyo bakube jabu ya maze yokubira iyungi banka nyo anti bagezi bayite bora baba kunonya ono wose bagala okugusa atono ya babikola nyendo za kubaka kubaka ngobye ngobye bubi mbwate 210 mukago ngobye 210 musubinyo sedo kacheko kapabuli mbwerango nalinyi tulikana hiyo nalinyi tulikana umwana uyo katonda wa nalinyi nalo umuko banjoze bampise mbukubaka iliyo kulishi mashi baita meeting ka 10 munoni obukade buta obukade buta nabo sente zini yako munamwe na rino jyo kwalu indizi ampita muhafu no god but now we have 5 million ngat zisuti za sentiment abantu niyako bwe abantu niyako bado kazanga tetiriye wange okutunyako okutunyalako omukona atunyako na atunyalako yesu zera uchamunyika bwe bwakuniyako goyino geze tujogenda kati twasa zama geze ka storm kako niyamo tabulo gende seven mulekere chintu tugende walala ni president 7 wanatukira 12 mukaga na bachayi na abantu royo mukobo wa mwesi bakotija kubira tetuja kubiberamo sibera wali mukoyo bantu bangi bani tukonanyo yeta genda bilioni ya 3 bilioni ya 2 ajoga omukania omukuru oyage nanga omukania omukuru oyo ye omukania azanya roro chimukaluka president alikuwa kunyaka sente no zimbonga siku katute netu atabuseka atenze njogera na yitu libanje musabe nya inzo mutatula bakomukalu nanga tujuanze nyu musabe nya ajoga golize nakufule mbwai golize kunonyeza muhoze kalulu eh nyezo mulala eno napayo omukati jonzi natuni yako yakamba ngende chankwanzi olona yakala mbo twapologize to him yani yakole misango na jeshiba no just kumi bafata nokubisako ngende no mulenzo obujo olaba bwanemerako eh wakala kuniyo atade wakachikwa kagebu ngende kakole nalintu aberanga bambira ka kombi chikobya nabi tulikira ni ati gotuli mukozi wawe kakati obo kugenda yoko abajoka bamenye uri bakwe umenye abantu wale uzani muzipe ni kulunda kachiko esetro mukozi aberana zo wale wale ti tabanjibo radio zonadziba kagama tuvere mu nyuma yomuko bwanya hapa no furuma bwani no furuma zvole chikola petu aba tabwa twata mu bujozi bwomuko ni kati bugenda kola muti obujozi bwe bwana tutukola bwe chibine chafwe ayizo ko aina jano nyaka rwo nina udindi nabwa genda kola chibina abtu uyo jose siyo na afuma kabira akola atia arimbira kosezano ensi ya mutamwa tayinza kujayo mutwe we yes we are going to lebo ngomana miaka abiri okolira mu 7 ngota tuta ngaweti nagenda na kidoli chamazi
Ekitali kyamazini kigule mukyo emyaka jage yona juwele abasajja bania abasajja berogoza ko bokka kakati ku kufa kwa Cecilia Ogwalo bagenda kubiramu certi funo kati ali wawo yokogod atoka ingira mu akabinja kabotoka ingira mu twasobola kukiriza nazina kakati nebi ebyanna sente bazufunyinde mbugwe bakwogeje ati bakume mbati bayira sidi minister yagambe munno bobaba bayita ku ngudo abantu bamwenye okulaga abagenyi abantu bali bulungi onyo tategeya mboba mwenye kankubuli omuntu atali demera afulumi ekizi ekinene mukubye bunaka ne basekanga basiru ngobo bunaka ne bwa bwa ku makubo mukubye buyumba nga mu mubye sente sente bazibye nkubulira abantu banyidwa mikolo jawa toli kibafunamu jiba bonya bonya engudo ne bazisiba abana ne bafa tewali kiriyo tewali kibafunamu ababbi be bagagawala babbi banange yes kakati Cecilia Ogwalo bagenda mubira yes Cecilia Ogwalo ogoro za twali wogonde wangu tebali nyanga yo zangu tebali ziliyo yadde omuchere gwabo yadde amabugo tebali galeta ninyabo ne bwafa tebali tamabuga batetawo okunkolera mwamba bobo tedi Cecilia Ogwalo ntaji kubanga yawo abantu omukazi yanga zangu bisobeni ali ampade mabugo omukazi ya teri kogera kusetawo teri kogera kukere teri kogera government oloza sasa ngwa tanza kubanga yawe babu tofu na council hiyo council council munji bawangadde bawangadde nyo miaka 7 musambu bawangadde bale bigunu nifu omukono anyo kubana bange nani ku family yanga bakati banga bamukole kina abana wakatera mandwa nida abantu bano kubala bako kwala muzo obukambwe Mkutu ya kubaga na paka, sisi ugera kone. Mwanyi baga na nyoyo kere na ye. Fifite. Teri yo. Kwa yuto jikiriza. Aja kutegula. Uruwalo Bobi Wine wadala ngilido kwe kalakasa. Mbuba simbe evitoke mubinya vyo nabiyo nabiyo nane. Bobi Wine wa mkwati dewaka. Dodi Meya wa mkwati dewaka. Uruzo kwe kalakasa kuna kutia akola. Mwanyi wabikola wa polisi. Polisi yabikola? Awazifuru mye. Insindi. Ndio government hii itakubwa kwa doki yekola. Naka. Naka. Ewaka nyumisha. Kadimuna haba mwiyao nga bali sayuru kungana ruwa pafufuwa. Mwana haba, habari ya bebaka. Bebamu. Bebali ya bebamu, bebata wanye guanga. Choka mbo kuteka. Ebyo tuwabi uo. Na. Choka mbo kuteka mwini security. No. Mfuka. Mkoli mira mwini zono nubuli kumacha. Mwini kumacha na ulega. Nengeno. Nengeno. Nengeno mwusuzi nengu mebiyoto. Nenga ni mwusanyi. Nguli mkawa. No siba katingeyo. Mwe mnyonyo. Tewani na mmele. Fenti yuzu kuteya duse. Mwasiba nga yunga temulide. Mwaya kala kuchawa government yeno kona mu state house. Mwasiba nga yunga temulide. Ziriwa. Hii mbadi niti baba guwangi biche peri ni muja. Hii mwapa sajaba state house. Nanamu mkazi. Na wani kichitabu chana. Inside the palace. Nebuli wengi soma mungkawa. Katonda chini yansindi kamubantu bano. Amini ya chamba de katonda alikuwa nerezatia. Mkwisi ndikuwe wali umukoni ya. Anide kufamiria. Najini yako najini yako nga sezala wa mutunulide. Nabakulashi. Kuna mga mani mbuyo misanga ajini ya mwanzi. Disa on the table. Teki sopo ka. Bajamu ya uja. Zitere. Bani mpuna na jibuja. Naba na vini baswala. What type of father do they have? Basa jabania. Muna tuniedeke nagisiye. Nese kwanga jiku mkwiri. Nukonu minyama. Abantu bajoze bayiti. Taiza kubana zinsasi laba nabi. Abana abo tubayinza kubera na mirembe munsi. Abana bazadde. Ebikolimo byayina. Notuza n'okuwamba gavumenti mu gwanga. Era sebo n'agende. Nakati aliwa sezaala we. Naye president alabika amwagala. Iya mwagala. Naye fetumusabira. Aberonga sezaala wavudde mu buyinza. Onabe. Baramufata. Baramufata bajo. Ingiri jibagino musika. Febani yete kabara bafeta. Era senda kati zo kufa kwa. Twagenda tubakolere miyaka 10. Mange ne bamba maguru. Yamusabini aloza njinyiru nyizo gena kuwa 1.7. Obanko mwa pomuli mumula. Nga yambali winga da ku 0. Era mukwadde munyemu. Nenzo okunenya konna kuteka ku president. President wadde musajjawe. Mutambula mwenna. Mugenda mwenna. Yeta sima. Ayaka losikale wonga bakuniya. Yamusabini akado sikale wo mukole ngo mukwako. Anyumirwe. Ngo mukwako niyo ne do mukoto jotu niyo. Umukota jatu nyala. Lezi tayakala ufume. Heo sikale wongo mkwene nga kuniamu. Nga bulichi. Era yari senyo. Nengenda ku 1.7. Nengkoma wa.
ndi genda gindi genda gindi genda ge kolediyo genda ne nembo zifuge namaziga fuge namakonkome gakufuge nabatasoma bunda kalema a a no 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 nakaketebwa jena koma okwagala nyo jena koma okuchawa mwambisa bubi nange nemba chawa olokulumwa omutima omukedde nabachawa nange nokole kana ine akala musebe mukuru tamale ngoma ine akala musebe ni leo mukono namuta ndimo omukani yemu emisango jeje yampa ku dollars ni umatia situlika nibu wali mu state house ebintu bine byokusokola wali obyogerako hey era wali obyogerako nakana katamani kwa kujui chibaka faje batta babire meddeko faje kubatta ejina ekina twala mu seven kusokolanda iji take is on everybody abamanyi tabanyega ku cha iji take mu parliament baju kuyiko mu kibuga ku baba batete bayina cause nekati buli omwe ina cause ndi mudwali eje batotira abata buli dwa cha kulia abakirize basokole kija kwa biko mulundi gumu kubanze injogera amwipita ma ne yaba sibise mu seven ba bebachozo mu kubani kuba kadaga bani abasirise nga chabise Musebeni nga chabise alalikanga go bamara nga chabise Musebeni yoro baba minister bazina amazina olwa mukodomi ne yaloza mbufitija kugiza mukati atuniemu ekitegeza ba fetu mukalele nga tokya kola ba minister banji bali mu government linga bako sira banga minister nakabira ikai misa Musebeni omusanyi kubaye katikiro wono taina waita ono tuino talu abogo tashola kuangala bako wa abogo tainja kujayo mutwe aje je je The most hated man in Uganda is Wabu. Kakati. The number of billion in Mecca. She's a quarter coin, you got a tea gully. I'm a young woman, but a beco, Kakati, a dog of a record, a woman, and your forces, never was a familiar. Abandon the better some. See, next in the government in the Bobby Waini, police, Bobby Waini, Yanker, a kuma, your toe. Ningano, Monsieur, Nankunamu, Nankunami rich for Nanishi, Nankuma, Vyoto, Nan for him mean. Umano jobs a family. Umano jobs a continue to cut from your deco. Yadi to say. Yadi to send at any family of a quinkana. You find any what you couldn't meet. You couldn't meet what you find an easy. Name to Kunamina and you take a king humor. Nemo food it down. Tell your Kunamir Muslim. Tell you that I need a Musaja. We can say again about Sister. Tell your Kunamukunga. Emissa, I take good decisions. Emissa, we give it a young now. What a sentence. What you couldn't meet. Let me take this man is a man. Baita kuchiraba. Ejo gori tuso wirikoma. Na kwata sendeza, na buloki gazi, na mukolaji. Ejo ko pali mugwe mutwe. Ejo ko mulezu kali mugwe mutwe. Mukuru tamali. Echi olukunga na lulu lwanamu bana yaba funye. Sombuli sombuli sombuli. Sivina che tu che tu lufuna. Tu lufuna mosi. Goba kuga nkugambi. Munse mubera mu embuze ndawo. Ate mubera ndawo. Munane byona byona bricks si yani. Bana bavituza ne bafuka bache yamani. Atas pendinga nyu. Kuli nisaji chalamu. Hii. Hii kwanga libali. Waluwe Kenya. Ujaru tajamu na biyo meeting. Atuwali. That is why you have. You squander it. Nika tiwano sente zona tuzono. Aish. Izandi wadizi yamba. Nauru na ena hako na watipika nunu. Kwa unga nauru kwa government yali. Neba jagua. Kankuburi. Sente zona zi. Amini ya tuza OA. Hmm. Mo 75. Hmm. 79 yali yake yese. Eh. Emi yake na joka wengi. Yes. Auntie you deeply see washi. Your resources are doing now. Yes. A Kenya, Papa Yajadi, Sindoza Chinano Bamugum, Chinano is a government divided by Jesuit. Saint Gabazon. Never knew what for Uganda and Uganda Baguma, Baba Guba, almost 7 years ago. You are talking about Jose, H. Chimu. Private sector. Never again. On Mukuru again, when I like it over Mbufe. Namfagwe. Almost a much a cocoa, a banner of government Mbufe. Nabala kila bamfere ba neba kuloze tivu mbu akomewa sokolenga. Wazi mbe nyumba mbunu. Ndiya nimu.
Ndi ngende ku 1.7. Nani ngama mafuta kenzegetera mu motoka. Mu motoka bayinaki. What do they have? Ndi malewo bote bwange ngene mu office. Ngateza kulya jinji. Ndene bote atambula ngebweru. My man. Ndebote atambula ku kantu. Seta kusinogenda eguru. Ndabaganti ya mu from seta usibaga room sewali. Tebasa sula baduka budi. Niseta usani seta. Babi bashuma no no bere embarrassed. Nogenda ndi president yagenze namu. Nemusanganga ngoye zamwezo nabazijemu. Baze tibe babita biseta agundi. Tulifu gundi. Empare ye riye. Nina kuba. Nina kuba. Ngoye mwazitele kanga mstate ya usi. Zema ya mbalanga. Mugenze muoteri. Mulinga makumi haga. Matano. Nichikola kana naba sirikali nitemija kutambula chilo. Kazi kabani. Zobo wukopi mkoli ya kwe. Mato kwa yangi najikuwe kanga. Toyeta familia, mkazi kwa ita Amelia, yata familia. Denda sango mkani ya kubandu. Naraba za jakuni ya mungu ni ya mwani. Mia naroga antimani ya niemu. Bambi na Amelia te yate gira. Yari alo uzaji. Yari haba bademu, yari haba manyi. Chabantoka. Choka mantina iba mkwa vanga, ngamu vago. No, umuko. Na uamba u. Amelia has a lot of money. Nachobe. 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 Kupabuli wai displayed. Taja kusula wana. Amelia. Sezalawe yali mkulite famu. Amelia yiba mbola. Zimbabwe naduka. Kumugoba. Kumujo. Kano rufe kabula angitaka. Ya kubakari. Kari badeka duka. Da. Museveni yali mkulite famu nebaduka. Another relocation mkotumiwa inakuduka. Ya mkotumiwa. Bajoze bazibu. Mkotumiwa inakuduka. Bwajoza banene bali abasirise aina watafukura aina watagena kusomule bagazimbi ngase koko eh aya alifuka kayua bana batu niendeko sizara wenaga tize nizo genda kuchi president's office nga yatu te 5 billion mune kwatadeko amwade million musamu abasajja baniya kakati munungu abasajja baniya abasajja tibandekera kantu nakamu abasajja na makende bagatwala agago agange kubujozo kubujozo buduka kubujozo buduka na makende bagatwala umwana yatwala makende ga ndi lokuzeya if I had gone through tambora has been given 7 million per month when I was getting half a million had to say niko rubin tizi Asute 5 bibi. De semana masikoto ni. Fala yenu ko. Kendo twale ni. Kendo twale yemu. Kendo twale yemu tabani. Mbaye masikoto ni vision. Abasanje okutu. Fala yenu ntigwe. Ngani ko twale yemu lezigwe. Acho gani acho gani. Gani rekota mma. Chigambo chile ninyo. Abasanje okutu ko kutwala kandi. Ati kitegeza. Ngoriti. Ntibali nga abantu ala. Okuchoka ku nini mfunio. Nti how do you feel manga tege aloza? Wach manga loza. Nde, oliba amwademe kubanga mukwano gwe. Taija kufuna ba police. Tali bufuna. Yaduka yo muzeyo. Olewa ni musajja mulezi gwe. Dona muzeyo. Nakana bi kati ya tandi sho ku. Zoera mas. Uyo kufugoi. Uyo mukonti ampuka yatwala wale yatwala. Tusobola. Nende wape nini ma. Taija kuni ya munga ni mwani. Bwana lisa bo mulimu yaliwo. Bali terede munti. Tukwa deki no police chidoli chomuko. Naye osabudde rwabogo. Never to wonder. Need to have a good watch it up with them. Ah, we call her. Nay, no can understand work. Hey, Ungulagawan. Ungulagatam. Saga like a tabby, I can't put the television. Bah! Yeah, Bamurimund and Polam. Hey, now could we have about the Morsim? The Mors. Now could we have about Gagan? Tim Afi. Wake him over to Yinaba. Yes, I go clear at the Lukmuba. Okumubaka kane akakanya obujjo abantu abatisatisa abantu titamule mirundi ya food day ngamba ani akole ebintu ebi ngenda naye uyu mulezi ngenda naye tebala abanyankole tebala banga kumuzimu kulemera mu nyumba ogogo gujjo uyu munyu yone malampa mbofade akome wasokole ayo tweja kusokola toyiza kumanya abaganda tukuganda botapa kumukazi mulungi ofoze umulezi uyu bwatafe kukusokola Wagena mukubawa mute kubaka akoko kafu mbo muntu apa we can make $1 million per week kubantu
kukuta abantu muyina famu je mbalundira ekyo mu 7 bwakireka ne basokole ndaza abantu abantu bagenda kuyika mu lugudo andi kan kuvulira twetusoma ebyafaayo netuseka n'okuseka muyara po mwaka mwe chuka chuka 1848 waliwo musajja matenika ngalinga mu 7 Vienna conferences sente zagwa okuva mu okuyita mu kibuga ekikulu Vienna yadukanga mulalu chichi matenika we kitalo bamu twalanga sente ziwedde ngayita wano waline we muzee bamwasira bwasizi mu kizibu kye muyina nti abana balwe babba bali primitive yes bali bawa Nina nyumba iranda, nina wanina, nubazi fera. Kakati, ataba zungu ni wakuwati la yu. Senti ni wazi kuwati la yu. Anti tuwabubani kita kisa, toke ndo yuna habana buba kumau. Nepuru pati yu jifuja mjezi mukama. Nibukumungu, ababadese kubafuzo obu yuba. Kati ateba basindikati. Yes. Atapa mireza abu zikazi. Temugenda kusika za kantu nakamu. Obama sebe ni agenda kubwa. Once the president family expands, kanoti kodo zifo kwa kati nabazi kumunaba na yake naye ndoza wa mama ate siba subuzi ekintu kino kikireto kubulira nti no family buluzi gaziwa kati engaluzi ati tugabana kamyu engaluzi ono omunonyo byani abuli wa muwali kampuni ya 15 mu education ni sasa yale ba miyo beje ba kubira bwere ndi mu yingo baje butu ala mukachi ko ba muhuri you are an educated man yo yo ti wakolanga yiji umukwejo jangana niyo mu a kyogama mukoza umukwejo ajifuga ministry ajifuga bamiyingo tabatire kunyesa umusajja tuyambi yemuhoze yamfumude mu Kampala ngudo zo namfumula mu education nabagambo tewali kuba tewali kusokola baba deba tabu bijingo nti muhoza bulaba nidwa namwe tujja batta nzesetaga mundu ofuwa bufuyi mingi Nemfu ya mitwa 10 uyu mwana buchanjoga ni mukambwe uyu mwana buchanjoga rwabwongo nabo mubuza tafunanga kumirembe eye mindi oyizo kufuna mirembe nakano musisinkana amaloku gwera odala oyino mufifite bakala fife hapo ya fu ya mitwa 10 mitu hapo ya jitu ya mitwa 10 eri wali muchigwawe nalo tujifuwa tulibwere Sawa mwendo uwe. Katonda wangu. Kemi sangu. Tayi ya kutapa misa. Era tapa wa sezala. Paka angale sisi. Sija kuogera na hii. Omaibu wa yogera na buo. Bebaso kwa kufirumi ya mawini. Nerondi ya paru jazi suwa buo. Sika kubanyo ndo neko. Kwa wamuri ni muta. Tuwa paru jazi tuku. Ampechi. Ha ampechi tuwa buo gampechi. Wakola musango chi. Nakola musango. Mwadi wadi wazamba mufamile njapu. Bae. Akapu kajia komu. We got many, some many people got it. Zeyera kusaba he must be destitute in his home olutano lugenda koma de kali okatera atuse mukalije emyaka 9 namuyingiza akalijo okatera mandu andi nyineze zakayo kali bakalijo kati gwafu kamutego na mandu ayina kutegula zezi namazino mudirulia ate omutego nokute note yakutega ate omuja wogutegula family gwao Maya maya maya, maya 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 ansala maguru gamlinga kamaya maya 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 mafi ansala maguru ekyogo kati ekyogo limwedde mutu tayinza kola bayina kwangu ya sai tayinza kudda mkuni yakuba tayinza kunyamu omutego gwaluno oyina jajjawo gwangambe yanianga kumana a jajjanga nagazikiza ndiera muli niera muli yali muyitirimu niera muli ngatageenda mutoyi ngabwa baya kalokunya bale yenga amanda go yagafunanga munji ye gaganiya kubunya manyi Yasi niera muliro yaja niera muliro kati nga wabagenda okufuluma abalino gayola yowe katabanga wu yagazikizanga bino abuliramu katonda wangu jeje ngatapa mu mutoyi range wote walito nga apale chamanda nagani yako ge nanga bachimanya manya za mukubye oyo mwana waliwa injo mukubye myako je mukubye myaka mingi dali yangere ganya nakano kwinuru kwi kakula batemu banzi chako Kachi daga mune nka kubyala dunga nkuba tetonyi. Tani wakachiji mukubyala dunga nkuba tetonyi. Mukadde wange tamale. Mukubyala dunga nkuba tetonyi. Mutani wakachiji ademu abakule. Kabuli ye yasame. Mukubyala ddu. Bana abasajja dogolyo ka. Yeri basobola. Yeri bas. Naye mu bujozi. Government yero kukujoga ajoga ania umukuta banga yo munsi. Ati sizala we yaganti. Fatokeratu ni. Yatwale 5 billion gwembo gende ku gonde kujirikita I don't see that Museveni knows the salaries. Je manda kemya go to 1.7
That's Museveni believing that. President Museveni baba signing a contract to set it as being. Museveni. Anti bwe kyebakola fe kituta kola. Bangamba ko mbwe lwa bagenda nabongeza. Eh, abagenda yo nabongeza sse. Edyo liba jogo. You for the salary, it must be a salary. You don't know how to read your contract. 20 million, 28 million but I'm women. Tombuli of Sentable. Tombuli. I have a name. I think I've seen Ambiro. Set out. Madame Nakalima. Nanji Jaco. Sakola Kanabujo. Bakuji Tangango. Ah, Kakujoga. Kakujoga Kanakalima. Akashi Kanga Sumbu Samkatin. Antikajaka Kissim, Switchboard. Where's it for Madame Sawana? Eh, Naji Kudakoda. Sadio Gawa. Little man. Gara waza tuliba hapo yewafu. Nani wakumatumino, nimatumino, nimupa. Ngateba kubida simu atoli na malisa wana matanda. Bujozi buwa somo wa. Ukanda kalima kari. Atenda kalima. Zendebo sanyu kunyu. Teri ya nsonga mudu kalari. Nono jakutikuli. Nakalima ya gamba hapo kedeba ankubi. Temusebe ni atumiza mama wange bankebe romutu. Sole yanyu. Nimukutuko. Sungu. Kwa abusenga nekumi wajia kwa tamiru ya chumba chitika mkabuli yangi. Hii. Hii baba nubi wajia kufa. Bakula mwe mizi boka nkubolira. Twitu bana leta bana dogo. Onkubotye mizi. Na ababoda bonanga bayita bananga akapende kampala mukawulide. Ye. Museveni ayise mutabani we mawu. Okuka. Kubango muko. Omukaye kala 5 mukoye kala kunyima. Ngana bamoya kuda nabo bagenda. Bapita mu meeting. Bagenda bakasasa. Mbwatu kirebu. Bapita mu meeting nji bwatu. Na baboda bagenda bakasasa. Neka nakale makaga mantinje. Zemula ni njina waka siva kumigu. Ayi muku, otendereze we, katonda wabgulu. Ayi muku, otendereze we, njina waka siva kumigu ya kwedalu. Akantu kano kantu nudemu nyo. Ejogo, liko, teri ansonga muluga. Kano akatona hako kantu. Mzendi mando songe wa muluga. Singa. Atesi sonyiwa. Sinze sonyiwa. Lindo yu baje kutunga. Oye baje kutuka ni mando. Toka kuata ku. Buchania. Oh, young man, Kuruno, Yakoko Yakumanyang. Oh, Panang, a Jacobal Kenyango, a Jacobal Kenyuma. Katonda, a Jacotege, a Regisronaku, a Numba. Rosanti in the Mongo, Jacon Yamunga, and Yakubala. It's simple. Ah, Tolimuan, when I went again. My years a Kitanga, a quarter of Musambo Musor. Mirundi, the Wakora, by the Tanga Potolo. A Patro. By the Tango Potolo, by Potolo. A child which is Ramba take at a question, but it's patrolling the whole area. She from patrol. Hey, Aunt Burk at Murugana, which is a potoro. Hey, I can't see Mirundi, I never say Kalava. Banova Baskal, Abokuma Umbro, Abambaranga party this, so season and empathy. I got in a Garabo Musaja. Matter Musambo Guama is so. Gumusamba kwa hizi amatari. Guavinanga guamani. Fetuli bachiwezi. Kuya bana baka anti bachiwezi. Anti kabo kwenye sibo kwa ya bachiwezi. Choka manti bana batu kama bachiwezi valimba. Kavone la jivara vikiranga. Ebu kundanga jivakolire mbaga. Kali isi zonga wali isi zente zao. Waluwa gombala hiru wankoni. Hiru wankoni. Jibate mangi mkune imiti. Choti langi inteza kujizote hiru msani. Ni wabudile wa bachiwezi? Bachiwezi. Mze mama angeraba kumchiwezi. Na musajja muwanvu ayine kitabulu ky'omuliro. Ku mutwe? Naimira namugamba nga mama nsibye ku mugongo alima. Naimira namugamba nti ono omulangira ng'omusibye bubi. Mukyweza ali yasirimi. Mama nga namugamba nti nze omwana wange simulangira mwana mukopi. Namugamba omwana ajja kuba mugezi nnyo. Atajja kusoma. Omwana utajja kusoma mugezi nnyo naye ajja kusoma. Mama gendo kuchuka bati ngomusajja gwera yo. Akula guddolu. Beba kuteka ke mbere zozo nazo. Kakati. Mama yagenda musaba omulundi oku. Gumu. Era ba mufulumyamu. Sabuli yaba. Ngoge agenze nawe. Ba mufulumyamu. Leba kanti yo mchala agenda kufa mu mulekafu atulebwero. Mama abichanyu.
went to the shrine. Nabaganti Bana. Omana and one of Murunji Wati. Agano Kosoma. Never going to get a Jacosoma and it a Jacola. Gap Ogena Kubela Murangira. Tajacola. Zembra sent us in. Ah, sent was it in a zone. Very well was when Jacob Dayumba said Danga yo. Say at the Zeduadio. Sagala. Yet I didn't die to Gani. Turn into the name of Gotamuletanga. Tabagalitanga. Telling younger wolf. No vacatabalita. Jokalomulin son, I take a re, the waffle to the tower. Kubanga to the Yako and Saturman. Listen to the attacker Namudiao. Is this money? I hear this money is a colossus of Ham. Who could see? Who could see Murunzu? Yarita Manuti, Tain Zakuniam. Tell Sobolanganiam. When Alabangamu up and Gainaga to Yarum. Omusajja yali Gateman in London. Kuba president take out profile. To president wa affair called Gateman in London. In this modern time. It's called disqualified. That's so laugh. In which so long, second, yet as well as a full president. Omanya will be in charges. Reality. Kogamasim. He. To what yes, to sort of secret Cesar Unga, you know, man. Never no color. Yeah. Have you back the away, Bakuriakose? Bessie, as in, but you mustn't be needle, Muswagger. You're going to get a penny on the Yingabin of Yagamba. Also, you won't want a yo get a coach. Now you found out. Kubanzi Navaganzi and Kodi been to him semantically. Navaganti, I agreed with Ham on a principle. Because I don't want to disappoint Ham. Ham, from Vanabudu, Omana Bakula Natoka Kulevo Yaham. Mumma Daputinga Navira Muganda. Abanga Muganda. He looked at Ham to Mutualangachi. Muganda. Wakwaya in a haji. Respect to me and his part. Abasam Batanya Bakadiba. Munangi. He runs a sample Yatata Manyaham Yahoo. Kurani Bakgambo could Okuwa Hti Wabazadiba. Eraya Mugambo, you man, and you could the mock of the Tati becoming it in the Kusiba. Eh? Yeah. Agadi, nanalize nzo mwana. In our sense,